Yamgulidde emmotoka. Bade manya ina kyeyakoze. Yamukoledde surprise yali amanyi nti banaamuyira amazzi. N'ebirala bingi byabaddemu. Musumbuwa. Wama pastesia, mwasaka wele wa mutima mwaka. Nde wala imade nsubira ne. Ene mwede genga mekolo gane inonga ya mani nyo. Wewa ya mani zekazi. Wano jasu wa mutima mubi. Saka atuwe wa mutima mpivoti. Dide sente kutuzuweleze kusimu yo. Ozi kwa tozimuweleze. Omugambe nti Stecia nkubidde. Nangamba temuli siri serious. Nengamba kansu okola ganti ndi serious kansu okwenkuteleko zino sente ojonda ge bifana nyimbe wano ndi muntu wabu vunanyizibwa sola kola bintu byachi yaye nyabo katika tusoka tukole echo ndende kwa sente na yera mukubira aganyo kwata ambuga ati gogo mukubira nga mwanza atate ku sente ali uda watu wambe muwambe kuba tumuwereza ne sente omukaza amukubire era aganyo Katia soko aliruda watu wambe muwambe soko yeye wali mwana this is a lot of money you know mbo mkaza akusede kwa sende kusima tero ganyo kwata kanzika ninye boda ngende musange chio chigenda maso what's up with you are you okay atende kwa sende kusima angambi anti nze mukubide ne mugamba anti ulibu wakula biyachi ya ya kubanga manager angambi bintu potabitegira ata katu kutuamulimu ata kati uwebu zaabuza What's wrong with you? Ngati nosikira bangako. Soko mbulire ku nina che sitegera. Sikula nkonga webu zaabuliza ku client. Lero chichi. Oli bulungi. Kale ajati. Muri mazanyi ba film balungi. Kati eno film je bayita bati. Twizo jifira mu eno banana. Eno film esana yabugene. Eno twali jifira. Eno plani najitandika sina gena na Canada. Nentandika olukwe. Akisaja nkagezi nyo. Nena kabadde kamvudde mu kulasti nenga makali kanchabye ne mungere ya magezi. Sungu banambu kamalide ko mazera uka. Shura byoka kuya ne bucket te kaza musayi. Ngampuli no busungu msaji oyegezi waza nyo. Omuntu wo baba bakwagala. Oyina okuleka abantu ne bakwagala. Ati mbadde nabusi. Razi senji manyi. Kubatu eva mugambi. Okuja nga mwogedde nti jangu olye bulimi ne. Naye byona byona be mulimu. Sigenda kulayika ngenda nakweyongerayo nfulume n'eggwanga. Naye nga tekiba kiri. Tonzize era mbadde nkisuubira niwe. Naye nga nsanyuse nnyo okuba ndaba abantu bonna birala nnyo. Ngoye mwaze etegekedde ebimuli byalumye dda. Mbadde ngezaawo okudduka naye nga amagye mangi. Eri yonna nga basingiseyo abavietinamu naye ng'oyita wano nga bambaka. Kakati kambuze, Stecia tuweyanze ege. Nye mbade nsa mbuze munga mfuna mpola. Nga chie mbade wa mfuna mpola za association. Ake Canada kade ketagisa. Ate mbade gina kwe yungira fulumene guanga. Singa na imu, no muimbi wa muigirizo kote sevi gambe imu. Naye kale akuba kale ebintu ebimu tubikola too late. Ola muimbi wa badda agudde. Anti Stecia adda agudde. Wemu nene kati bwoya bikira. Nanai! Anaika chiru unyo kubanga ate wakoze kashapa.